Ssaabaminisita Robinah Nabbanja alaze okunyolwa amawanga agakula okwessaako olukomera ekikosa amawanga Afrika. Nabbanja Abyogeredde mu lukungaana olutaba amawanga okuli Bulaaya, Afrika ne Buwaraabu olw'omulundi ogwokuna oluyindira Roma mu Italy. Ategeeza nti amawanga Afrika manyi naddala Uganda ng'alina obusobozi obufulumya emmere esobola okuliisa ensi n'eziremisebwa. Ebyo bye bateekamu ebya politics zaabwe ebyokuteekako sanctions gwe toleeta eno bijanjaalo gwe toleeta eno bikimbi bagambye nze wali nimbagamba ebyo bye bireetereza okulaba ng'abantu abamu across the world nga bafa enjala. Nabbanja ategeeza nti kireka lwato mu biseera by'omuggalo gwa COVID-19 abazungu bwe bali balowooza nti Afrika tesobole kwemirizawo n'ekyasoboka asibira amawanga abazungu okusosowaza ensonga ez'obutonde bw'ensi. Africa, for example, yeetaaga industrialization okubanga tufuna emirimu agy'abaana baffe kubanga raw materials tuzirina. Ekyokubiri twetaaga okuprotecting environment. Aman Abzeid, Commissioner w'obutonde bw'ensi mu mukago gwa African Union asibye amawanga Afrika okwegatta era golekenga obuwanguzi bigaba gatuuseeko. And make sure that we establish within Africa the necessary logistics, solidarity, fund the African Fund to fight COVID-19, and we came together, and that thanks to this solidarity. Yejase Muhammad abudda yifi omwandisi w'ekyondo omusimbi w'amafuta agambye ensonga ezikwata ku bungi bw'emmere zirina okuweebwa enkizo. As you are aware, food security causes a major challenge to the GCC country due to the scarcity of the agriculture lands and the lack of water resources. Therefore, issues relevant to food security constitute a top priority for Their Majesties and Highnesses the GCC leaders. Ismail Kasoha yakusakidde guleno ku Bukedde TV.